Sanyukira nnyo Bobi Wine yesitudde ng'omuzadde ddala n'agenda mu nsonga z'omwana we ku St. Mary's e Kisubi. Webale nnyo ssebo Bobi okugenda mu lukiiko lw'abazadde e Kisubi ogonjoola ensonga. Walaza abazadde bonna bonna toli muzadde ate omulungi, topapira nsonga yonna yonna, oli muzadde omukakamu. Webale nnyo ssebo Bobi okugenda mu lukiiko lw'abazadde e Kisubi ogonjoola ensonga. Headmaster byamuweddeko n'atunula ng'omutamazewo, obwedda bamubuuza ebibuuzo nga talina answer, yaswadde nnyo. Webale nnyo ssebo Bobi okugenda mu lukiiko lw'abazadde e Kisubi ogonjoola ensonga. Solomoni Kampala gweguma togwa mumanyi ssebo kakkana, obwo bukyalenjezi butono ate bujja kugwa very soon. Webale nnyo ssebo Bobi okugenda mu lukiiko lw'abazadde e Kisubi ogonjoola ensonga. Netwaniriza ku kintu ky'olunaku olwaleero ekyaffe ebizonto nga bwe mutulaba. Tetulina buzibu ku muntu, tweyagala, tuli mu nsi yaffe. Gwe ate kimunange, wabula ate kitalo nnyo bambi ekyajja kuboolanya sipiika waffe. Mukama amuwumuza emirembe n'ebyamusobako. Omuliro oguli eyo nagwo tugenda kuba nga tugubaleetera anytime. Twagira banaffe abakatagira property consultants bakugamba nti genda ewaabwe Walusubi ku luguudo lw'Eginyanga kava Namawujjulo, bakuwa poloti enteeketeeka obulungi. Oyagala kukola faamu, balina ettaka eddungi kwosobola okukola faamu neweeyagalira ddala. Balina ennyumba eziwedde, bw'oba oyagala gendayo. Balina emmotoka empya n'ezitambuddeko. Yogenda manaffe abakatajirya ne sente z'olina kuba n'ekibanja mpola bakikkiriza, kyoyagala bajja kikuwa kasona abatwalirako akasente. Banaffe aba brand shoppers era nabateekamu akasente. Basangibwa wali eriwa opposite American Embassy, genda ekabalagala bali opposite American Embassy, bakuwa engoye z'abaana eziri original. Oyagala kusobola nyingi oba ntono, genda oba erina aba brand shoppers, tojja kubanga wejjusa. Kabaka tukatandise ensonga zizino tuzirina, ensonga za Solomoni. Solomoni Kampala. Nazo zikyaliwo. Zigenda mu maaso. Taata w'omwana Solomoni Kampala yesitudde bulungi n'agenda ku ssomero. Solomoni gy'asomera. Yekanya ensonga. Lwaki headmaster wa St. Mary's Kisubi alisa Solomoni akakanja ate nga kituufu? Taata Kyagulanyi yasaba omukulu w'essomero bayite abazadde babeeko bye boogera. Kubanga amazima essomero lino eno erya St. Mary's ssomero ddene nnyo ate lya kitiibwa, lirina enkizo kubanga gwejjukira liri mu kigo liri ku musingi wa Bukatuliki era ddala. Naffe wano boolaba twegomba nnyo nnyo okutwalayo abaana baffe betuzaala bonna bagendeyooko basomereyo. Kati ate bw'owulira ate abayizi bayingira n'enjaga ofunamu okutya ddala olw'obunene bw'ensonga eno. Abazadde bajja balabe ensonga eno nga bweyinza okuba. Mitingi olwatandise, omuzadde Bobi ayimuka mu ntebe ajja atangaazeemu eri abazadde bane kukigenda mu maaso kubanga jjukira nti mutabani wa Bobi ye yavaako obuzibu obwayisa miitingi. Bobi olwamuyise ng'ayanja ensonga yayimuse bulungi mu bukkakkamu obungi n'abuuza ku bakulu banne saako ba teachers n'ayanja ensonga. Yatandise bw'ati Bobi yagambye nti mutabani Solomoni amaze ebbanga ng'amubuulira obuzibu lwayitamu bambi ng'ali ku ssomero eyo. Bobi yagambye nti Solomoni yamugamba nti headmaster ono wamu ne ba teachers tebamwagala nga Solomoni olw'ensonga zino ensonga esooka nti taata we Solomoni yadda mu politics, munnabyabufuzi ddala. Ndowooza guba musango munnabyabufuzi yenna okutwala omwana we okusomera ekisubi. Bobi ayogera bino, abazadde bawuliriza Solomoni mbu yamugamba ti headmaster yennyini yamugaana okuvuganya kuwa prefect. Mbu wakibogwe nnyo. Bobi yayogera naye byayogera byonna Solomoni yabimugamba era ne twebuuza guba musango omwana wa pulezidenti okuvuganya ku ssomero n'abeedi prefect. Bannange muwulire. Bobi teyalwa n'atuuka ku nsonga eya mutabani we okuyingiza enjaga neyingira ekisulo omwana mwasula. Wano wanyumye nnyo wakuseseza nnyo wano headmaster naye yasembedde kumpi brother Deodadi Aliganyira. Omukulu w'essomero. Bobi ng'ayogera. Nga naye awuliriza. Bobi yabuuzizza nti ku kisulo ky'abalenzi Solomoni ono mwasula temuli kamera zigatta bikolwa zibalaga amazima oba ddala kituufu nga Solomoni ono yayingira n'enjaga mu kisulo munda kubanga omwana ng'ayingira mu kisulo bakebera keesi ye balabe byaleese kati kitegeeza nti we baakebera bakizuula bulungi kino kiryokke olwo ne bamukkiriza ayingize munda. Kati awo ebyaddako Mr. Kamera ye yali alina oyamba tuzuule amazima obanga waliwo omuntu omukyamu eyatwala enjaga mu keesi ya Solomoni. Mulazadde Wodaadi omukulu w'essomero yayanukula bulungi ku nsonga za kamera yagamba bw'ati ng'abazadde bawulira nti ku lunaku olwo kamera tezaaliko singa zaaliko singa tetuli wano singa twazuula dda lwawaava obuzibu naye amazima gali nti kamera tezaaliko abazadde abaaliwo ne baseka n'okuseka ne bagamba nti kino kijja kitya isomero eddamba eddene bwe liti okubanga kamera tezigetta nsonga zigenda mu maaso munda mu ssomero ddala ku ssomero eddene nga lino okubaako kamera nga tezigetta yadde kyewuunyisa kale n'okuswaza kiswaza taata Bobi Wine yali akyagenda mu maaso Headmaster nterekera awo ssebo ekyali mu hoolo nze nakulabira abazadde baatabuka ate nga lwaki Headmaster kusaza mu Bobi Wine ng'ate akyalina nsonga zaawa olwo abazadde baatandika okulaba nga ddala Solomoni mutabani wa Bobi Wine bwandibanga amazima bamuwayiriza ddala nga bino ebyenjaga naye tabimanyiiko wano Bobi Wine yaddamu n'ayogera n'ategeeza abazadde nti ebbanga ddene babadde tebamukkiriza kujja mu nkiiko nga bagamba nti nno ajja kukyankalanya bannange muwulire ensi etuuse awo mwami Kyagulanyi babadde bamugaana okugenda mu nkiiko ez'abazadde bambi wano abazadde banyiiga nnyo nnyo ne bagamba lwaki bagaana omuzadde okujja mu lukiiko ate olw'abazadde Bobi yabuuza omukulu w'essomero nti lwaki ssebo wakeera bukeezi n'ogenda mu mawulire n'oyanja ensonga nti mutabani wa Bobi tumukutte n'enjaga yalabira mu mawulire Facebook na Twitter kyokka Headmaster yalina ennamba ya mwami Bobi Wine taata Solomoni omuntu omukulu ng'alimu amagezi nga mukulu wa ssomero kye yandisookeddeko kwe kunoonya omuzadde azaala Solomoni n'amugamba owange waliwo obuzibu omwana waffe ono ali bw'ati na bw'ati katugeze oba yalwadde ng'omwana alwadde mbadde asooka kkubira muzadde we yennyini n'omugamba nti ssebo taata Kampala omwana ali bubi kati oba tukoze tutya embeera ye mbi asooka dde ewaka naye gwe toyinza nkeera bukeezi n'ogenda mu mawulire n'oyanja ensonga nti omwana wa Bobi yaleeta enjaga eri mu nsawo ye ino tugikutte awo bulaza walimba walimba nnyo nnyo era ekyo kiraga tigwali mupango singa tegwali mupango wandisoose kutegeeza mu bazadde b'omwana wamu n'okuzuula obuzibu bwavaawa naye gwe wayagala oswaze omwana saako n'omuzadde azaala Solomoni tolina bujulizi oyogera by'olowooza oba bye bakugambye ekyemuwaswadde ate nnyo nnyo ssebo Headmaster tebeera mulayini beera muntu mukulu okole ebyekikulu kati jangu otubuulire eyakugambye okole ekyo jangu otubuulire tutegeere amazima awatali ekyo jamu sapule ssebo toswaza sapule bulaza omulamba naye bannange ensi eno mbi nnyo muddidde politikisi mumutute ku ssomero Bobi Wine tajja mu miitingi y'abazadde kubanga bw'ajja ajja kukyankalanya bagambye Bobi tayawula laale na miitingi na miitingi mukulu totama Bobi yabuuzizza ng'abuuza Headmaster nti olaba olemeddwa okunoonyereza ddala ku kasonga akatono akatono ddala olwo balyokya essomero ddala olyogera ki mu kamera nfu musajja tuswala wamma tugenze mweraba linyiza.